Abamu ku babaka ba parliament okuva ku ludda oluvuganya gavumenti mu kibiina ekya National Unity Platform baganye okuzzaayo ensimbi obukadde 40 ezabaweereddwa ab'obuyinza ku nkomerero ya sabbiiti ewedde nga bwe babadde basabiddwa abakulira ekibiina kino olunaku lw'eggulo. Okusinziira ku muwendo ogw'ababaka abali mu paalamenti abawerera ddala 1529, gavumenti kiteeberezebwa nti yafulumizza ensimbi obuwumbi 21 mu nteekateeka eno okuwaayo ababaka ba paalamenti buli omu obukadde 40 okuli abo abali mu kibiina ekiri mu buyinza ekya National Resistance Movement n'abo oludda oluvuganya gavumenti okuli aba National Unity Platform, aba Forum for Democratic Change, aba Democratic Party, wamu n'abo abagenda nga abeetengereze mu paalamenti okumalayo omuwendo guno ogw'ababaka 529. Akulira ekibiina ekya National Unity Platform Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine olunaku lw'eggulo yalagidde ababaka ba paalamenti abaagenda mu paalamenti ku tikiti ey'ekibiina kya Nuupu nga kino kye kisinza ababaka ab'oludda oluvuganya mu paalamenti ensimbi ezabaweereddwa bo bazikwate bukolokolo obukadde 40 buli omu bazizzeeyo kubanga zaagabiddwa mu ngeri etategeerekeka erabika ng'ey'okubagulirira. Ensonda zitegeezezza nti abaka ba paalamenti abava mu kibiina ky'NRM ensimbi zino bo zaabaweereddwa nga ziyita mu yaafeesi eya Nampala wa gavumenti, ate ababaka abali ku ludda oluvuganya gavumenti bo ssente zino ne zibaweebwa mu mpeke nti mu maka ga sipiika wa paalamenti Annette Anita Among okuva ku lw'omukaago oluwedde. Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine yabadde alagidde ababaka bano batwale ssente zino ze baafunye eri yaafeesi eyakulira oludda oluvuganya gavumenti mu paalamenti oweekitiibwa Mathias Mpuuga Nsamba. Olwo yeye abaazikunganya n'oluvannyuma azizzeeyo eri eyo gye zaavudde, naye ensonda zigamba nti abamu ku abasinga ku babaka abaafunye ensimbi zino eby'okuzizzaayo babigaanyi. Olunaku lw'eggulo Nampala w'ababaka ab'oludda oluvuganya gavumenti mu paalamenti John Baptist Nambeshe yategeezezza nti yabadde ye akyalinza ababaka bakomyewo ssente nga bwe baabalagidde naye yabadde tabalabako. Okusinziira ku omu ku babaka abagambibwa nti be baafunye ssente zino, ababaka baategeezeddwa nti zaabaweereddwa okubasobozesa okulondoola obulungi pulojekiti za gavumenti eziri mu bitundu bye bakiikirira mu kiseera kino nga ababaka bakyali mu Lwokuwumura. Ensonda zigambye nti wabula ababaka ba paalamenti okuva mu kibiina ekya Nuupu bagambye nti ekiragiro kya pulezidenti waabwe Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine kyagenze okujjanga ensimbi zino baazitemyetemye dda ne bazikozesa era tebalina we bagenda kuzijja kuzizzaayo. Ensonda zigamba nti abamu ku babaka bano banna Nuupu bagambye nti ensimbi zino we zijjidde nga nabo balina ebizibu eby'abalonzi eby'okukolako bingi ddala ng'ate omusaala gwabwe guli mu kusasula mabanja era nga zino zebakozesezza okwetereeza nga tebasobola kuzizzaayo. Ebibiina by'obufuzi ebirala ebiri ku ludda oluvuganya gavumenti bibadde tebinnabaako kye byogera mu butongole ku nsonga y'ababaka ba paalamenti bonna 529 okuba nti baweereddwa ensimbi zino obukadde 40 buli omu. Ebyo nga bikyali awo ekibiina ekiri mu buyinza ekya National Resistance Movement kikopye enkola ey'oludda oluvuganya gavumenti nakyo kyakufulumyanga enteekateeka namutaayika ye kinaatambulizangako emirimu mu paalamenti. Akulira oludda oluvuganya gavumenti oweekitiibwa Mathias Mpuuga Nsamba bwe yakwasibwa obuvunaanyizibwa obwo mu 2021 kye yasookerako kwali kwanjula nteekateeka gye yatuuma Opposition Legislative Agenda eyali mu kalonda yenna akwata ku nteekateeka ze baagamba nti oludda oluvuganya gavumenti kwe lulina okuteeka essira okutambuza emirimu mu paalamenti ya Uganda. Enteekateeka eno namutayika yoleka amateeka ageetaaga okukolebwamu ennongoosereza n'amateeka amaggya ageetaaga okwanjula eri ensi. Okutuukiriza enteekateeka eno Mathias Mpuuga Nsamba ne bakulembeze banne baagabanya ababaka ab'oludda oluvuganya gavumenti 220 okusinziira ku bukugu n'obuyigirize buli mubaka bw'alina era okubangula ababaka bano kugenda mu maaso ababaka okutegeera enteekateeka eno. Kakana ayogerera akabondo k'ekibiina ky'NRM mu paalamenti Alex Brandon Kintu agamba nti nabo baliko enteekateeka gye bali mu kubaga ng'ekibiina ekiri mu buyinza eneerambika ababaka ku ntambuza y'emirimu mu paalamenti. Wabula ono agambye nti tebakopye ludda luvuganya gavumenti enteekateeka yaabwe bo bagirina bubeezi. Tetukopye eno beba mandate, so it's very right and nice into mbaka paalamenti aba informed, so tuna we tukopye
netu likuwa ya bulichimichi wa processes wabadengao induction process wabadengao learning on job so kakati wagala ku improving improvement is nice wabofunye feedback angaka jetufunye mwaka guno we have to do better Alex Brandon Chintu agambye nti nabonga aba NRM bakulwangula ababaka baabwe ne banyini ntebe b'obukiiko bwa parliamenti bategerere ddala bulungi emirimu gyabwe kisobozesa ababaka bano okutambulira ku miramwa egina abagigabiddwa ongoing training zigenda kuba emphasize nenjagala okutegeeza nti zibaawo civil society organizations naye tuyamba nnyo okuyisa n'okulaba nti tufuna the best legislation for this country Emirimu gisannyaladde masomero ga gavumenti ag'enjawulo olwakeedimo k'abasomesa abatali ba masomo ga sayansi akatandise olwaleero era kino kiwaliriza Ssaabaminisita Robinah Nabbanja Musafiri okuyita olukiiko olw'okuntikko olwa minisitule y'ebyenjigiriza okulaba engeri gye bayinza okwangangamu embeera eno ezzeewo omusasi waffe Ddungu Davis Joel yalina ebikira ku bino CBS ekitegedde ko Ssaabaminisita wa Uganda Robinah Nabbanja Aise bukubirire olukiiko olw'ofuzo olw'okuntikko mu minisitule y'ebyenjigiriza okwongera okubaganya ebirowoozo ku nsonga eno era Dr. Dennis Mujimba ayogera minisitule y'ebyenjigiriza atubuulidde nti ebirowoozo ebigenda okuva mu lukungaana luno minisitule ne gavumenti bigenda okugoberera ku nsonga z'abasomesa tulina olusinkano ne prime minister yagenda kusala abantu b'amagezi kye tunakola lwaleero kati yagenda kusuwa amagezi kye tunakola Abasomesa wansi w'ekibiina kya UNATU olunaku olwaliro batandise akeedimo kaabwe era CBS amasomero agamu geetuuseeko okuli Kololo High, Kitante Primary School, Old Kampala SS ne Old Kampala Primary. Embeera ebadde nzikakkamunnyo ng'abaana bali mu madinisa batunda butunuzi so nga n'abamu bali mu kuzannya mu kompawundi y'essomero. Vincent Wamboka gwe tusanze ku ssomero lya Kitante Primary era ng'ono y'akulira abasomesa mu kibiina kya UNATU mu kibuga Kampala agambye nti gavumenti erina okunenyezebwa ku nsonga eno kuba bazze bagiwandiikira okumala ebbanga naye nga tebaddamu kubanja ssente zaabwe ze bazze basuubizibwa okumala ebbanga eddene. Kusinziira ku programu etwali tukoze ne gavumenti kuva 2019 twali tukizana nti no gavumenti egenda otuwa biliyoni 524 naye teyatuwako biliyoni 15 n'ekisuubizo ekisigadde biliyoni 389 kinagenda otuwa mu financial year eddako which was 2021 twalinda tetulaba kati February this year nga 2024 ne tubawandika tubagaba bannange twakikiza nakasetera mukolete mutusasule temutuwadde katukoze tutya era tebatuzeemu Ono bwe tumubuuzizza ku nsonga z'abasomesa abali mu kibiina kya Uganda Professional Science Teachers Union abeemulugunya nti UNATU egezaako okubalemesa okufuna omusaala gwabwe nga bwe bakkaanyiza gye buvuddeko agambye nti bwe tebalina buzibu bwonna na musomesa yenna wa sayansi kubanga naye mu kumuteekerateekera mwali mu nteekateeka yaabwe Abasomesa bano bagamba nti omusomesa asingayo eddaala eddene ali ku ddaala erya Principal Education Officer alina okusasula omusaala gwa miliyoni 12 buli mwezi ate asembayo wansi ali ku ddaala erya Education Assistant wakiri afuna akadde ka 3.5 nga eyo engeri gye bayinza okusasulamu omusomesa n'asanyuka n'akola emulimu gwe nga yeeyagaza. Kwa CBS FM, Ddungu Davis, wano mu Kampala. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange ddembe lyo akutusibako nana herbal mouthwash okukuuma akamwa ko nga kayonjo senyesa nana herbal mouthwash oziza amannyo okulwala okunyenyera n'okuvaamu olusayisaayi nana tumukomezaawo mu cupa empya enyigiddwamu ekigambo nana wansi ne mu mbiriizi kakasa nti oyo alambiddwa bw'atyo gwe bakuguza asangibwa mu famasi ne supamaketi zonna yawandiisibwa National Drug Authority nga bali wamu ne sahara muchuzi mixi akanza ali akazitoye mpazo nezifuno obuwomi obusukulumu sako sahara tanga wiziti amajani agawa chaiwe dekende na yena afuno obuwomi obutagambika byaka kasibwa UNBS ngabiri maduka gonna Embalirira y'ensi eno bw'emala okusomebwa eri ensi minisitule y'ebyensimbi erina obuvunaanyizibwa okuteeka ssente mu bitongole ne minisitule biba biweereddwa ssente nga munnamateeka Jackson Musokebwa nnyonnyola So minister baba amaze okuyisa budget yeyo ebiseera ebisinga ekiddako kibeera kukola allocation za ssente na kunoonya ssente kulaba nga ssente ze ziba zoogeddwako mu budget zibeera allocated ku bitongole ebiba byogeddwako so eyo step ebiddako naye olw'okuba nti wedde in the background buli kimu kiba kyaggwa
wano just kibacha umutendero gudako kuba gwakuteeka ssente zonna ezibazoogeddwako mu bitongole ebibabyogeddwako obunanyizibwa bwa locating a ssente buli ku ministry ya finance eweereza mu buli ministry okuweereza ssente mu buli ministry bapamane sekuritarize abasinga oba abekikwatako ne babeera nga ssente ezo bazikozesa ministries ne authorities oba ebitongole byabyo n'ebya government naye nga minister of finance yeba erina okudisbursinga ssente ezo n'ozidistributinga nezigenda nga zikira paka wansi ku bitongole ebibabyetaagisa Abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo bakukulumya olw'ensimbi entono ezaateereddwa mu mbalirira y'omwaka gw'ebyensimbi ogujja okukola ku nkulaakulanya ya gavumenti ez'ebitundu. Okusinziira ku mbalirira eno eyayanjuddwa minisita w'ebyensimbi Matia Kasaijo olunaku lw'eggulo, gavumenti ez'ebitundu zaaweereddwa ensimbi tuliriyoni 5 mu biliyoni 10 era nga disitulikiti ey'Ewakiso y'emu ku disitulikiti ezasinze okufuna mu nteekateeka eno. Gavumenti era yataddewo ensimbi obuwumbi 3.3 okuddukanya ebibuga 10 ebyaseesetulwa okutuuka ku musendero ogwa site era nga n'ekibuga Masaka kyaweereddwa ensimbi obuwumbi 4.4 mu mwaka gw'ebyensimbi ogujja. Wabula omubaka wa parliament omukyalo wa district ye wa Kiso Betty Ethel Naluima era nga yaliko omumyuka wa Ssente wa district ye wa Kiso agambye nti mu mbalirira eno wa Kiso yaweereddwa ensimbi eziwerako naye nga ssente ezo ate entono nnyo bw'ogerageranya ne district ye wa Kiso nga bw'efaanana wamu n'ezo zennyini ezigivaamu mu misolo okudda eri gavumenti eya wakati. Tetulina kwerabira nti olunaku lwaleero nyobo gena kuvuga kutambulira ku mulugudo runo mwasanja la ronna betulaba nayo soka noyita ko kaguda akatini okufuka ku lugudo oro akakaguda akatini local government jovam era jotsulamu yeyoka ekavunanyizibwako abantu bannayuganda okubanga babona abona nayanga tebakyasobana kuyita wantu wonna we batukira ne bazokutuka ku ngudezo kiba kitumenya naye wakiri ku runo roka tugenda kubanga tuongera okwetegereza obanga ddala ssente ezo zaateereddwa mu mirimu zana yingo bitadde wabbali kyanjawula okulanga ssente tuziranga kakati we tulaba nti baweereddwa bilioni 9.4 n'abalala bwe batyo naye kyanjawula okubanga ate ebyateereddwako ssente bikoleddwa tetulina kwerabira enguudo nga busaabala oluguudo ng'olwa nakawuka n'endala ze zimu ku nguudo buli kaseera eziteerebwamu nga ziraga nti zigenda kukolebwa naye kiba kyennyamiza buli kaseera omwaka ne gukonka ne gudda wali nga banne ba Kristo tebannafuna service. Ye meya w'ekibuga Masaka Florence na Mayanja Mukasa agamba nti ssente ze baba wadde tezimala okusinziira ku mirimu gye balina okukola mu kutumbula ebibuga mu Uganda. Waliwo obutali bwenkanya ku bibuga. Ebibuga biteekwa bitunuulirwe ng'ebibuga city ziweebwe ssente ezisobola okukola emirimu, ezisobola okukola enguudo, ezisobola okwakisa ebibuga. Ebyo byonna tubyetaaga okubikola nga tuyina ssente. Ekyomukisa omulungi twafunye structure tuwa abakozi naye ne bwe tunaafuna abakozi nga tebalina nsimbi ze bagenda kukozesa kutuukiriza bigendererwa byaffe kijja kuba tekigasiza ggwanga. Ebibuga yeffe CNC kubanga omuntu wayingira mu kibuga amanya nti yes ayingidde mu nsi. Ekibiina ekiddukanya omuzannyo gw'okubaka mu Uganda ekya Uganda Netball Federation kikakasizza nti ttiimu ya Uganda eya Ukraines egenda kuzannya omupiira ogw'omukwano ne ttiimu eyawamu eya Western Region Select mu kwetegekera empaka za Commonwealth Games ez'omwaka guno. Omupiira guno gugenda kuzannyibwa nga 19 omwezi guno mu disitulikiti y'Erubirizi ku kisaawe eky'Ndeke ku Sunday eno essaawa zigenda kuba 10 ez'olweggulo. Ukraines yasembayo kuzannya na ttiimu eya Eastern Region Select n'egikuba obugoba 3-8 ku 4 ate nga yasooka kukuba Masaka Select obugoba 16 ku 3. Ukraines mu kiseera kino etendekebwa n'abazannyi 22 abali mu nkambi ku Kamwokya Community Sports Center n'omutendesi Fred Mugeru era nga ttiimu eno yakwegattibwako abazannyi 2 abazannyira Ebongedde Peace Proskovia ne Mary Nuba. Ukraines mu mpaka za Commonwealth Games yateekebwa mu kibinja ba ne Bungereza, New Zealand, Trinidad and Tobago, Northern Ireland ne Malawi era Uganda yakugulawo ne New Zealand nga 3 ogw'omusanvu. Empaka za Commonwealth Games zijja kubaawo okuvanga 28 ogw'omusanvu okutuuka nga 8 ogw'omunaana. Mu katundu kuno kwe kwaffe n'ennono ezaffe ezaawano. Namaba owemmamba ye yataasa Kagulu Tebuukyereke okukwatibwa muganda we Mawanda kubanga Kagulu olwaddukira ewa Namaba n'amutegeeza nti muganda wayagala kumutta. Namaba n'agenda ku musawo n'ajjayo ejjembe n'alissa mu kagga akali wakati w'obusozi Nsumba n'Ensanja.
mukasera ako ejeri akabaka mawanda lyali nsumba nga ateye kagulute buchwereke ali kulusozi nsozi bbiri nga namaba olwasimbe jembe mukagga nagende wa mawanda namutegeza nti wabuka akagga ako nalumba muganda we yali ajja kufa. Nga tugenda mugebweru soko jukire bino nga bikutusibwako Yugachi Poultry Breeders abaline mmere y'enkoko ey'omulembe ezikuza obulungi. Olwaleero ennaku z'omwezi ziri 15 omwezi ogw'omukaaga ogwa Ssebaaseka omwaka ogw'enkumi ebbiri mu abiri mu ebiri. Bwe lwali bwe luti mu 1977 gy'emyaka 45 egyakayita abakulembeze b'ensi ez'ekinywi ne Bungereza baagugumbula Pulezidenti Idi Amin Dada olw'okulinnyirira eddembe ly'obuntu okwali kugenda mu maaso mu nsi yattu Uganda. Abakulembeze b'ensi za Commonwealth 3 mu nnyaba ayisaawo ekiwandiiko ekyawamu nga bagamba nti ekitta bantu n'ekitulugunya abantu mu Uganda byali bisusse ogw'obulamuzi ne bawanjagira Pulezidenti Idi Amin Dada yeddeko akomye ebyekko gavumenti ye bye yali ekola. Amini wabula yayanukula na kuita Commonwealth kakundi k'abanyunyunsi era abasosoze mulangi n'atuuka n'okuteesa nti South Africa ne Israel saako Zimbabwe nazo zandikkiriziddwa ne ziyingizibwa mu kakundi ako kubanga abazifuga baali balina ebikolwa by'ebimu. Amawuliro okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako amabaati amawangazi aga Doomsers Iron Sheets agalabisa obulungi ebizimbe ebya buli kika kwe gateereddwa gakolebwa Uganda Bati. Gavumenti ya Sri Lanka abakozi ba gavumenti Ebongedde olunaku olulala olw'okuwummula okubasobozesa okwambula mwettaayi bakkennimiro balime emmere okulwanyisa enjala mu ngeri eyakufumbira ey'omutwe omufumbira ya bigere ne mwenkanya evvumbe. Ensangi zino akatuubagiro k'ebyenfuna kongedde okugoya n'okufukamiza Sri Lanka mu ngeri ebadde terabwangako mu myaka 7 egiyise nga ne ssente ezigula emmere wamu n'ebiriibwa ebirala okuva ebunaayira abakulu bagamba nti ziriiwo. Bwetyo gavumenti esazeewo eyongera okusobozesa bannansi okwerimira emmere yaabwe nga ku Lwomukaaga ne Ssande ezibadde zimanyiddwa nti za kuwummula eyongeddeko n'Olwokutaano nga eragidde nti kyabuwaze buli mukozi wa gavumenti buli Lwakutaano okugenda mu nnimiro ng'enjala lwe banaasobola okugimala amampa ati agegoloza omukadde nga anaawanvuwa. Gavumenti ya Sri Lanka abakozi ba gavumenti ebalagidde nti ku Lwokutaano okusinga balime envandiirwa wamu n'ebibala nti waakiri obwavu bubalume naye nga balya bulungi era banyirira nga kino kyakubayamba n'okukekkereza ku mafuta g'ebidduka agafuukidde eddala otufuta. Agavuda mu kunoonyereza wano ku Kyapa Safama gagano. Mu mawulire ag'ebyobulamu bannassaayansi bakizudde nti abantu abasinga obungi beeyisaako mu lujjudde mu byendya nabo ne balya ebyo abantu abasinga obungi be bali nabo bye balya newandibadde nga bo mu butuufu si bye babadde baagala era tebibakolera. Abayivu abaasookera mu bikwata ebya kiso kya mbuzi Kabaka mbulira ensozi Mmengo okunoonyereza okwa luno bakkoledde ku State University London mu Bungereza olwo ne balyoka bakkolera okugezesa kwabwe ku bantu abasukka mu 10 ku mbeera ez'enjawulo. Bakali magezi bagamba nti abantu abasinga batya nnyo abalala okubeeronderako mu byendya nga ku mikolo kye bava beefuula nti nabo baagalira ddala ebyo bannaabwe bye basabye nabo ne beefuula katugambe nti abatalya nnyama abatalya butto babunzaali kabibenga bibakolera. Abadde omusaale mu kunoonyereza kwa luno omumanyi Professor Jonah Steins agambye nti okwekoza mu byendya kuli ku mikolo nga bangi abeefuula enjala beetaluma n'abalala ne bafuna amaaso nnyinsonyi okusaba bye baagala nga tebaagala babatende nti balya nnyo bannaffe. Amawulire ag'essaawa eno kangamalirize mbufunze. Abamu ku babaka ba paalamenti ab'oludda oluvuganya gavumenti ab'ekibiina ekya National Unity Platform bagaanye okuzzaayo ensimbi obukadde 40 ezabaweereddwa ku nkomerero eya wiiki ewedde ng'abakulu bagamba nti buli mubaka bamuwadde obukadde obwa 40 okulondoola emirimu gya gavumenti mu kiseera kino eky'oluwummula naye ng'akulira National Unity Platform Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine ababaka abali mu paalamenti ku tikiti y'ekibiina kye yabadde abalagidde ssente ezo bazizzeeyo nti kubanga zaabaweereddwa mu bukyamu n'ekigendeero ekitategeerekeka bulungi. Kyekibiina ekiri mu buyinza ekya National Unity Platform kikopye enkola ey'oludda oluvuganya gavumenti nakyo kyakufulumyanga enteekateeka namutaayiika kwe kinaatambulizanga emirimu mu paalamenti. Abakulembeze ba gavumenti ez'ebitundu wamu n'abakulembeze ab'emitendera egy'enjawulo bakukulumya olw'ensimbi entono ezaateereddwa mu mbalirira y'omwaka gw'ebyensimbi ogujja ez'okukola ku nkulaakulana ya gavumenti ez'ebitundu nga bagamba nti tezimala.
Government ya Sri Lanka abakozi ba government ebongedde olunaku olulala olw'okuwummula ku lwomukaaga ne Ssande bagattiddeko n'olwokutaano eragidde nti olwokutaano buli mukozi wa government alina kuba mu nnimiro basobole okulima emmere ebamala bangange enjala erabika ng'eyongedde okuzingako eggwanga eryo wakati mu katuubagiro k'ebyenfuna akabadde kaaludde okulabika bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze tova ku laadiyo ey'obujjajja.